akayimba kaffe keko kennyini akatutandikira program emikolo n'embaga era bw'oba yonna gy'oli oba oli mu kisenge n'okawulira Dr. Misinde ojje ku Bukedde TV otule entende okalire ffe tuba tutuuse ne programu yaffe eno ey'abaagalana ate era nga mu buli ngeri kiva mu mukwano ne kigenda mu bazadde ne kituukira ddala paka ne mwekerezi oba mu bakolo b'eddiini ab'enjawulo ndi Margaret Lukwago olwaleero okwanjulira emikolo gino ku lwa munnange Jamila Nampeera eyagenzeko mu luwummula akatono ajja kuba akomawo ekiseera kyonna olwaleero tulina emikolo ebiri omukolo gw'okwanjula gwa mwana muwala nzalwa yeeri eyidinda buwenge Victoria bane Victoria langi yeeyo alabika bulungi bw'atyo n'atuuka nasalo n'agamba nedda kanafube nnyo okunoonya langi enjamu bw'atyo neyewangulira mwana mulenzi Darren omuzungu love nzungu girindirira bulungi nnyo wano ku Bukedde TV tugenda kuba tubikuwa olabe love nzungu etambula etya eyo nga tuvuddeyo ate nja kuba nkutwalako mu lutikko e Lubaga mwana mulenzi mulondo ng'akuba mwana muwala Noel Nakanwaki embaga ku lutikko e Lubaga bano bategeera love bayambadde bannange groomsmen bakyusiza mu ngeri ey'enjawulo byonna birinda ku program emikolo n'embaga tovaawo katutandike n'okwanjula kwa Victoria sebase natuze nkulowoozaako ng'ennaku bwe zitya bulijjo n'olunaku olwa Victoria bwe lutyo bwe lwakedde mwana mulenzi eyamulonda mu bangi Darren Anthony William okuva e Sweden n'asalawo ajje mu maka g'abakadde ba Victoria e Jinja ayanjulwe mu butongole Nomalira mukatufu kanodalingi namukola mumudali Negalira munyumba ya mainja nakomerera misumari Ah, oh no, it's so wicked love Sorry Kino, sorry Kino Hey, don't love you, cola, cola Nyimba koko nyo nga wefuluma mu mulyango gwa tata Nze ngenze kusiba mpombo manzifumira omulungi The key is in front of you. Please use it profitably. You are going to give me the hands as I open. I'm done. So I think a big hand clap. Let you be escorted by the band. That's they don't mind. Done. Thank you.
Wow. That's why we don't find doctors and nurses in hospitals. They go clubbing, give them beauty. These people just go clubbing. Wow. My daughters. Yes. Anybody with a microphone? Yes, we have it. That's very good. Things are somewhat complicated. How? It had that a disease that is not normally found to anyone. Yes. It's called Lavmonia. Lavmonia? Yes. In Uganda? In Uganda. Wow, that's a new disease. Mzee, that is just an important sickness. I saw you dancing a lot when Mzee visited the... We no longer have a pattern in DP. Those ones have been dissolved into movement. Take that one. Wow, give her a microphone. How are you? Very fine, how are you? Fine. Wow. I expected many a question is there, but... How are you? Very fine. How are you? Fine. What is your best dish? Which type of food do you eat most? Rice. Oh, that's why you are very small. You are answering, is he giving dishes here? No. Give a dish. Juice him up. Yeah, huh? Hey. His best dish is rice. My best dish. Hi. Hey. You're no stronger. Thank God. How was the journey? Very safe and very interesting. Wow, that is nice. Thank you for waiting for us. Thank you, my daughters. Yeah. You went to a show, you danced the whole night. The other weekend, you danced. Who's so smart? Yeah. A big hand clap! If you have got some gifts, go and give it to anybody you want there. Wow. Anybody you feel like giving.